Yo Gundam, yo get it! Naye ono yasembye yokuta abantu wano wamuliro yo yate yata abakazi abadasula ne Nubia ni wano neibawo wamulira musasi oya bade nibawo Nubia oboleze yapata anga abakazi waninakula yes na abata so bibantu bebateka mu Nubia. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe The judgment to the bandit to kill our people, Sero Jokota Cheng in Tana. What do you think are the first and last of this life? Nothing to fear but the fear itself. Alright. Valimu Uganda ya fito batusanga to ya gali ya kunone baja batusala ko baja na magato kawe no usato wali mulu se kumikongo uni tuba sendeza bapera bakade bape ne tuwe sigane tuba kweka mokapanga ne tuba pila bali ane rumonde wape bali bagagabe bamala wente za fe babye na mataka gape neje twali twazika bantu bape baja ne baba senda okativa wamba bana bape baba tisanti ya yogera wana mazima abera wakufa baba konye obulenge nabamu baba se baba sude mu bitoko omusajjo yagala na tesho na obino na fetu badize katengo se tuli wabweli ulira ko zodi tuli wabweli wani oyizo kwata abantu banyi nyaba mazenyezi mukaga wabweli Ngata sasa dino kumulia wewe utaandika. Ngo alikuwa atoti. Kanti ze bobi yangu. Mama ichi echi pisa bobi yangu. Ah. Hivyo. Ngo kwanza mangu. Ate za bobi zonka. Zombo za bidala. Ze za bobi wewe. Nimba. Wanga imuliki wangu. Olita uluhuli kero. Owado uluhuli kero. Uluhuli kero just to nakuru. Uluhuli kwa chila. Uluhuli kwa chila. Uluhuli ya konga tuja. Ngeira. I never come on a van. Come on, you want to make a one of a woman sinner if they were a poor way. But yeah, what do you call over? Tingorium Rabatino, Ninga down, Nakawa Mazina, Kamasinga.
singa nzazala bobwe kuanga bana ibazala basiba muntu benga bazifuira fura I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Nena avayo ngora ba chale medeko checho because it's so simple toja kunga amanti no go mukurembeza kwanga nokera nogamba nti banange ntegedde wava corruption abasingo kubabavu kati ngenda leta bata babaka ngai solution jolina rine ah babi yang kati osoro kumbuza kale mzee kale go kujano waina sente mekatulageke wa simple kwanga abantu babimanyi I was able to get a new bank. I am not a president. I am a man. Yagama no control, that's when you were married to police. She's so good and gonna corner you. There are nangi, women to go solo control and now in it. Yeah? Say, what a gay, I take it. I'm going to go to the house.
Kati sente ezo muzizimbe mu engudo amalwaliro gali bubi mutereze ebyo dendi mulyoke mujje mutugambe nti kakati kikicyo yagala nze nganze serwanirira nganze ndwanirira muntu wa wansi nze waffe nakugamba era nenkulaga nga bwe wafaanana titosola nakukkiriza nti gemba banange obuyimbe buyumba bwe tusulamu abantu be waffe bwali kubaonyawo omanyi ono namugamba njagala ono namugala omu nja kutwala ewaffe erwenu olabe bako ono rengo gworaba ono kunguru kati obiyanga kadde mwako banga abantu abambalooza obiyanga nena ngamba abantu sibuli mwestana nti mubi abantu ababi not westana tubatakare mbombadi yao kati ekyo kubiri abantu balooza nti actually kino kanjogera actually popo yanga ngoruba mwestana ijo singa biba byalali teka kabila popo ijo bulamu Chovola wiba biharani. Oyo Bobby, niba mukiriza na ingira wali ku ground. Yapaka amba mujja kubira ba. Uya abiyogere kwa katika sage na nakubaga amba bana. Obunde mosina. Ngawe kugambe tini na kenda kota. Nayo jja kumpi to lunako olulala. Nete tuli bulungi jemba. Tuli bubi yesonga lwachi ndo ana. Soze nanzi sebani bida. Bani bida muntu aye. Ikonga nje. Kunya chance kusolo kuntu nzamu kamera. Ne wali wo mulabe. Nga kai so muganda wa mwezi sora kumba kumurama nilachagula nisiyo ya mpita nze na muno ya muno ya naka nebo biyanga goma nyi joraga eyo joraga sewa wali yoku fa wali yoku lema wali yoku suwa ni mugamba nze wendi ya kube ilao kati nze tebya nyenti ba nsibi hawa jopola wana zenga ntate wogu zinga ungi mwana bamba sigila mwote so ya kula maka bini ngo katozi ni kati unu ya kwa kutuna nao so muganda wa nani ya nani majiki nani majiki wa kata kaiwa nani majiki wa kata namba sibu le kari zela namba sibu le wa manzi sina mzibu elanza bantu bacha wa haa elanza bagambia bana batula bantigo tegela tegela mbi kuri inga baligi nchikari Bobby tujakwenda nyako bana mire. Ah ah. Hata tunakutuka Uganda nyongere. Okay, ndio official.
Bamugambye university ya mweganya
neteri ya munyega kwa abamutia yakuba kadaga nafira ku kadaga neba mutyo mugamba naye nyinyi tanavaya temula rumuzibu tanavayo gamba banange empapulezo zibagama chambo ko zeneganye za bulimba je mulinze kula alinga bamususura kuwa minister simuli bamunoze kwa minister ndamute faso mulinze neteri ya nyega kwa abamutia otegede kati Gemunenya ti banabana tebasoma actual nature okusoma tekikyakola abasinzo tuba bebasoma Uganda abantu abasingo gikolera tebasoma obote talina degree bya doctor balimba yali musamba obote amalwaliro geyazimbe Uganda mu musimba bu health center bubera yo panada genda olabe obote byakola wano obote ekintu kyokka kyokka kiyakola obubi kulumba bwakabaka bwa Buganda ekyo ne muntaana wabaali mugeyena kye kyamutwala mugeyena Echo, kwango bwakabaka ba Buganda nkiddingana kakalamu bwe bwaleeta Katonda mu Uganda ekyo toli kijjawo n'oliba oyagala nga woolaba nti abazungu abaava e Bungereza baagenda mu America si lwagenda mu America nti baali balokole bayita ba Puritans kati nga Bungereza eyonoonese ne banoonya ettaka gye bagenda bapractisinga eddiini yaabwe ey'obukusaayo baali nnyo balokole ne bagenda ekyo tosobola kukyusa history Tabatandika America foundation yabwe bali balokole ba Puritan simple otherwise tebandi kudde Bungereza osanga America singa ya Spain singa bugera Spain obali ba China okay kaye amanyi waliwe ekintu ekitani sotambula mu kaseera kano kifuuse toko kudde naye ndowooza kibeera muntu kwesobola nakubeera nga ateekawo obulamu nga tebeera mu masiga wawulidde koko ku geno gyejyodongo nti yayambadde ku masiki eri wate obukadde busatu n'emitwalo nsanvu Wajirabi. Abantu bagamba nti nga mu malwaliro temuliimu ddagala. Nga mu ki tewali oxygen. Lwaki omukulu ono yandibadde ayambala? Ojjukira kye nnanenya Gen. Katumba Wamala. Ne mugamba ajjewo bwe buba buleera abuggyewo ajjewo ebyo ebyekisiru bye mbu nazaali wa Ssese Kalangala bikoze bitya. Nagamba Katumba Wamala Gen. Vamu ebyo eby'Abaganda mpisa. Bofuga nabo bayaaye babbi. Gen. Katumba Wamala asinga Jojo Dongo rank. Is it? Kubanga ori Gen. Ono Major Gen. Simple. Major Gen. Ngojeko oba. Wabi mweru watu. Waya zari wa mweru nange simanyi. Na yeye. Akuragane maski jaina ya milioni satu mwemi tuwa nusamu. Mbaindi bari mebazi kola. Nebazi teka kutipi. Eyo masiki. Esusu romu kagwesa. Katikuwa gofu wakola. Wisdom, yo yote korebi, ayogera no male, alinga friji yo naba ajita dono friji, wait. Friji ya jirina? Ni wagen, chahuri ya buzibu, na yebi unobugoye, wali unobugoye wa government mbakura, badile na pizo nane bateko. Osika yezika, wegena munyido, wegena munyido. Kati, Katumba Wamala yanuma, Katumba Wamala live a life, kwa live a life of a general. Bobo bori mu babbi ebyempisa tebikyaliwo obulamu bw'obutaeko tanka nyamasu tanka nyemabega gula izo masiki nga mukaaga eza miliyoni satu kitundu satu andi watabikole baafuga nabo babbi abasinga si bonna naye abasinga babbi buli omu bamuvunaani gotola buli muntu bamuvunaani ora onze naye wonya oraba lwakana rugunda during nga prime minister woofiisi ye mwalimu ababbi oyo lwakana rugunda yali saint ne era wekyagwawo ne nga naye Simanyi office etali mbupi. Olabe ya Rwakana Rugunda. Ate during COVID. Nebakwatamu ababbi. Kati Katumba Wamala. Kye nakugamba ndowoozo okirabye. Jejo Don. Jeno. Si ye president wa Uganda. Ebyeddagala byammwe ebitali mu mulago temujja bimuvunana. Si ekyowamma. Si ye president. Ye ina kuwefaako omwadde minister simenya DV tata affairs bichebe koina affairs bafole abadde mu internal affairs ndesamukutese omanyi internal affairs jabadde mu chebaddemu zonno operation center zito muzonno za tia gas abusajja asiba mu center mu yebaka ne andaweyo jamusanga ya milioni 10 kati ekyo kiyigize Katumba Wamala nti abantu b'olimu tebakoma kukyusa kkala naye n'ebibayambala Katiba kwebio, Katumba Wamala abana bobo nabo wazala, bateke kaba kumi babili babili. Genda wanono msa jeweli iserimu. Owe, atapa ufuga na bobo tiba koze sa. Oroza, wabali wababafuna naba no, government ya wano, bali sonsuramu.
Kubani bonyi. Kwanamba maya bukawa bwana Uganda. Kati katuma amala bata yakula nyumba mu America alinda chi. Bajjo mutwa Ani wanali mu government ataina nyumba bulai. Gosoro kungamba. I the one. Mukaka ku muntu yenna yali nayo. Ani ataina baina zi street tochi ulira mu Sweden. Tayira. Tuba kuba deji. Echo kubiri na gamba kakaramu. Omuntu yenna waba jeno. Ifane kubya jeno. Zo muntu kastava kubwa captain. Na ingira. Lieutenant Kano. Church soka o. Major. Yes. Na ingira wa major. Walai we musanga atambula omunja muku. Sola no mutomera. Ejinja terikoleka. Do you understand? Omuntu kastatuka kubwa major. Tomusini kakobi nyo. Yes, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. What is this? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Abantu ba uzo muntu yenatandika kugwa meja njagalo musanga nga inaba abamukuma ekitone nyaba yes nange mpre proudness wentambula bonde banga oyo meja nga omulala went inaba sirikale nga walwali maseri walu nali eri yes achikolere de yoroboba na Uganda ko kubanga bana Uganda temuvunana ba majje muvunana aba bakulembera ba majje bakolere de ranka zaabwe Aba majje nze kati nsanga ye prayer ni byogamba kati nze nsanga Jim wezi nga siri wale Jim ira kaya na byogera wandi badobera no mukumi wandi badere mbera no mukumi mwesa kuguliriza mze muyina mwesa surira baka government nze chenja kala okujjayo tudira ba major ba fene ba jina abali wano bana etuva mbine bya government nti etunyigiriza ni yaba sajja ba bekorera ranka zaabo Guava in a chakosa to Chimurekere, they deserve that respect. Oh, no, Katuma Mana, I got a Bionu Nanga Baganda, whoever. Then Katakatuma Mana, I'm a son of supermarket, Natambra Wom Kalibananga Muira Mata. Who is to be Makuri Baganda? Then I saw Katikan Kubu relationship. Nan Jim Wes away brigade, you will be seen. Nam Sanga Katit so, and Sanga Jim Wes. Kana muto melanga nenga na kwe chiko na munga mbale sikenderede. Nenga, kwe jimuwezi, kwe kwe. Aba basajja bakorera ranka zaabwe. Baleke. Elawe musanga aguze maski ya milioni musamba ajigure. Wabula singo ngambi etu waluwa minister ni passes simanyi because of the jaga singo. Ano minister ya. Jeno. Atu ya foreign affairs yandi wada yambana yandi wada yambana na masiki satu uwa ilero lituti jeno ze mbine vya minister vunana minister sempija atu neje jodo minister echo kubi ya wadaze muparlament echo amumanyiwa member parliament ya wadia center buri chiteso wachiri yako center kuhiso onoranya bagamba buri walono ya ina milioni kumiza wakwa mutoi kubazi wele kororo Basi mwe, ne basi mwe labuto ibude zikwa. Oba na asi jamu engeje yali photogenics. Na ajira kwa buchafu na aga sire kasente. Ne wae wa sa jamu. Kakati, odile je jodong. Kukala ye jarina. Covid ya mkweko. Nafoka muzungu. Muzungu. Bagambi Muzungu aina mfana nyebyo nzebye nalaba yes is a geno alifana yibiti eranze jejo dongo mulaba jejo dongo ne mmana musanga nga aina ka maski ka 10 kale mbani sana mukuboru ye kate na muzungu tachi alina muduka ngoga mambo na foreign affairs minister jejo dongo nze wa manku wagira kubanga yes yes ate kirunje jejo dongo ngaba wistana baba na byonga tumbyogera Kakumuri, Zomujasi, and Nova Mustanova Mudokova, Castavanga in a rank at Nebu. Jojo sang it. Nomuja is a Katakamura and Abuka Komujas, Naring and our Fimpit. Nesango Mujas, Museka, I know, Yamusega. Changera, Guardian of Masonom Gugu, Katinari Mujam, Namura Bambinga, Emiriza, a motoka, Murukan, I know Mugu.
kati neni nda kajamu katebu ye kati elawe nagana na muimiri yako maso bwe muimiri yako maso ne mugamba ugenda wa ne mugamba ugenda wa gwonteka wonteka ne muga ingira bambi omugugu ne mba ku steering ne mujja ko omugugu nguteke mabega ne muteka namuvuga paka kayabwe nganze nkoma mpiji ne navuga motoka paka kayabwe. That is the respect I have for the army officers, most especially ababarwanye and their nangi rankazam nze ngasanga chopolanza I respect Charigonza. Charigonza avudde mulaini agana mu meeting ngomukazi adeno mbuno lwakwa traffic ofuja kubaya me matama kale bokoto gwa otega de chenku gambye traffic officer bora ba jeno nga atambula bwati avudde mulaini agena muleke na dala babalwana tosimusinikira ko manyo tuleme kudira busungu bano bibatukoze tubuteka ku basirikare abasirikare ngo manya abasirikare sendeze bafuna bakubye CDF abasirikare bafuna miliyoni ebu sibe bibiri kitundu simenye beka sente nyingi na respect yabamme jejo dongo gura masking nga musanvu teka kutuko teka eno kubanga ne covid asolo kuingira mu kutuko na kutta kuko kwafuka kala mumuleke yagale ye minister ajiki eh wanaba kende berija mazteke konga katongo. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.